Katugendeko mu ndobeso naye nga tewerabira Kenzo Spasidiana bantumye mbagambe nti mmwe abali mu bitundu ebirinaanye Nateete bagenda kubeera wali emabega ewa Samona mu paaka ku Easter. Hello. Eh, sebo nze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye kubireko obudde bugenze. Eh, mukunja mwami mukunja gyebaleko sebo. Kale. Kakati nakugambye onkubireko. Nina enjagala onyambe. Nina obuzibu. Nze bampita Fred. Fred nina omuwala omukyala omukazi gwe napangisiza ennyumba. Bamuyita Gloria. Tubadde nga twagalana mpola mpola nga bw'obimanyi. N'angamba mupangisize nenfuna we twapangisa ennyumba ne muteekawo. Naye kaakati koosi ekyo nagenzeewo natuuseewo omukazi taliiwo we namupangisiza. Ebintu mu nnyumba ebimu yabiggyeemu ebirala tebiriimu naye ng'ate ebisinga okuba nga tebiriimu bye bibye byeyatutte ebyange ebitonotono mwebiri. Kaakati simanyi we yalaze naye ate amawulire ge nafunye okuva awo okumpimpi ku banneyiba abangamba nti waliwo omwami avuga takisi abadde nga jjajjawo olweggulo awo. N'aleetawo emmere, n'atikkulira waawo oba amanda biki n'amuwa n'amala ne yeeyongerayo. Nsaba okunyamba nze ndowooza oba omwami oyo ayinza oba nga ye yamututte. Musajja mukulukulu banga musajja mukulukulu wa takisi. Kati mbadde nsaba kumanya Gloria wo nyambe tumanye Gloria oyo waali. Essimu ye yeno gye wampadde? Essimu ye yeeyo gye nakuwadde nyamba. Nyamba bambi. Onaayogerako naye? Nja kwogera naye siina mutawaana. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Tugezeko okumunoonya. Dakiika 17 ze zaakayita ku ssaawa emu ku kintabuli ky'omuziki ekisinga Beat FM. Esther Cheza. Hello. Gloria. Wanja. Oli otya? Gende. Olika? Oli otya? Eh? Oli otya ssebo? Ajendi. Anti ebiguddewo bitegedde. Kiki? Ku boyfriend wo. Abadde ki? Ate tebamusanze ng'agenda kwewa butwa. Kiki? Eh? Kiki? Mbu gw'obimanyi bamubuuza kiki mbu abimanyi. Kati bwe yeewa obutwa n'aba nga nange afudde nange. Kye ŋŋamba? Ye nze kye yaŋŋambyeko mbu wamukyawa simanyi n'ofuna omusajja omukulu ye n'omulekawo n'ogenda n'ofumbirwa. Nedda nti kati musiru. Olaba wamma gwe mukwano gwe. Oyo omusajja oyo Fred mwavu. Okiraba? Talina yadde 1,000. Ono omuzeeyi gw'ayogerako yampa ssente nange ze mmuwaako. Okitegedde? Ne sikoma okwo. Kati omusajja mbadde mmusabayo akapoloti. Nga nange muyinze nkamubbeko, muddukeko nkomewo ew'oyo. Kati omuzeeyi aba nkozeeko ki? Omumala omuddukeko dde ewuwe? Nziriwo Fred, kuba Fred wange gwe njagala naye talina kasente. Katono y'atuyamba obeerawo. Anti kakati obuzibu ayinza okugendayo mbu n'akkozesa. Ate omuzeeyi bw'ankozesa n'ammenya okugulu. Oba ne nkomawo nga ndi mulamu ne Fred n'ansangawo. Bannange, ebyo eby'amagulu ate oyogera byaki? Omuzeeyi tima kyasobola kunkolako yadde yadde ave mu malala. Kati nno abadde yeewadde obutwa. Kati bw'afa abasajja bagenda kuntwalira ddala kubanga ajja kuba afudde. Tatya ddenja. Omukazi tatya ddenja. Omukunja Nakachwa Amooti omubalanguzi mu program Sisimuka. Omukyala omuwulidde. Kitegeeza Ngenze omwami. Kunoonya sente eno wa muzeeyi n'akapuloti, mmale nzireyo wa Mukunja. Anti kati kitegeeza nti Mukunja yaleese obuzibu. Takola kimala kubanga ateekawo ebyetaago ewaka. Kati omukyala amuyambako, ate n'amuyambako mu ngeri enkyamu. Naye ate ng'amupangisiza wali, first of all, ekisookerwako yagambye bwe namupangisiza nageza okutuukawo nga ne yavuddewo. Kakati ekyo kitegeeza Walabika nti watono. akola ki? Afaayo. Naye nga kyenagamba nti obutamatira. Kati yamupangisiza, ndowooza omuzigo gumu, omwana nafuna rooms 2. Eweru. Yogerako ne Kayita Beroni Paatu ew'obulenzi, ssebo. Yesebo. Kakati omusajja oyo amagezi gemuwa, yesu omukazi afuneyo omukazi omulala. Oyo omukazi afuuse malaaya, ajja mutyo, ajja musiga bwere, ssebo. Nze Kayita Beroni Paatu ew'obulenzi. Webale nnyo. Mwogerako n'omugaga Juma okuva e Kalokero. Bannange, abakyala baba baki, bannange? Nkugambye. Ddala mwavu. Ntayagala mwavu. Ensi yaguma kandi obutatandika kohereza abakazi ngu baze kwiba amataka abandi bashaija. Omukyara nayenda kuzayo ahabw'okuba atakuhendeka kuguru bagizeho neza kugumaho tekuza kuhwerera omushaija naza kugishangaho ya nareba omushaija ari omworo, omushaija ariko ari omworo, reka omukazi abanza ayiheyo itaka, then abone kugaruka omushaija. Konka Uganda ingaha ingaha. Kubite fe. Wamuhura. Wamuhura. Lutaya Robert Nikana buli mbaloole. Yesebo. Kati omusajja anoonyeeko ekibanja ewalala kubanga owa takisi bulivudde. Kino kiganye. Ebiganya biveeko, kaza mwesonyiwa, anoonye omulala. Nkale. Banaye Mukunja, Nakacwa ne Amoti, mwebale nnyo otuweereza. Nze ndi musanyufu nnyo okweyunga kweno biiti, kuba obwedda anoonya akanamba nga sikalaba. Banaye ndi musanyufu, ndi musanyufu. Banaye abakazi tulina okwebeereramu, naye oyo omukazi, banaye omusajja kyalina otegeera, oyo omukazi muyaayi, tamwagala. Omukazi ayagala ssente, era waaba talina tagenda amwagala. Naye abakazi tweddeko, twebeereremu. Nze bampita Esters Pro Jasmine, Masaka Barracks. Abakazi mukwasa obusungu. Abakazi Katonda oba yagatonda atya? Yadde nange ndi mukazi, naye Katonda atuteekamu ekiwuka mu mutwe. Banaye abakazi, kati oyagala ssente, love eri mu ssente. Banaye abakazi. Mama, bulijjo twogerako wano nga waliwo abatuvuvuba, naye kirungi ovuddeyo, ffe katusirike. Ate kati obuzibu bwe tulina ffe ng'abakazi kwe kututwala jjumula ng'endibuuta. Ayi, ye, omukazi ye akimanyi. Eh, no, temututwala nga mandaazi. Ekyo tekikubisa. Wanje. Webale kutuweereza. Kale. Omwatambukira Shafika ekitala ati musanto sikendikwafulanza mukyalo wano mu Kirumba, Masaka. Oyo agambye takyadde, ngambye abuuza Alien Skills ekyamutuukako. Mu mipiira gy'amasaza.